Esanyu linji. Abakadde abeetabye mu kugatta abagole okw'ekikungo okukoleddwa Omulabirizi Luwalira ku lutikko e Namirembe basezza abantu bwe bakubye ebiragano nga bwe batajja kwawukana okutuuka mu bukadde. Abagattiddwa bayingiziddwa mu kibiina ky'abaami n'abakyala Abakulisitaayo era ng'Omulabirizi Luwalira abakwasizza amabaluwa gaabwe agabakasa nti bafumbo batukuvu n'abakuutira okukuuma ekitiibwa ky'ekkula lye batuuseeko. Linnya lya Kitaffe n'Omwana. Amiina. Ate Omulabirizi wa Central Buganda, Right Reverend Jackson Matovu asinzidde ku ssomero lya Paris Palais gy'ateddeko abayizi emikono n'asaba gavumenti okufaayo okubasomesa n'abakuumaddembe kubanga eggwanga kwe litambulira. Tewali muntu yenna ali mu kifo ky'obuvunaanyizibwa. N'abakulu abo abateeka amateeka n'abakulu abatuuse mu ofiisi z'abagulu gamba nga pulezidenti nange sandibadde nga bwe ndi senga tewaliwo omusomesa. Olwekyo omusomesa asaana nnyo okulabirirwa. Baba kyala Abakulisitaayo mu Bulabirizi bw'e Namirembe abeegattira mu kibiina kya Christian Women's Fellowship bakungaanidde ku lutikko e Namirembe okuggulawo ebikujjuko byonna ku lw'omuwolereza waabwe Mariamu Mangadalena eby'omwaka guno. Okusinza kulembeddwamu omwawule w'ekibookolo Rita Byansi abakubirizza okufa ku bannaabwe ne pulezidenti waabwe n'akubiriza bammemba abakola obutasuulirira maka na baana. Mungeri yemu Right Reverend Gregory Byamukama asinzidde ku kansa ya St. Stephen Kitala TU n'akwaza abakyala abeegattira mu kibiina kya Christian Women's Fellowship amabaluwa agaba wenkiza okubuulira enjiri era n'abakubiriza okwewala obusamba tuko mu maka. Ate Abakulisitaayo ku kanisa ya St. James eruwafu bajjukidde omutuukirivu Yakobo ng'okusinza kulembeddwamu Reverend Samuel Mbogo Kiwanuka w'emikono abakubirizza okuba abamalirivu ennyo bye bakola. Ayinza okukuwera mu bazzukulu, ayinza okukuwera emisajo n'ebirala naye ng'olowooza tejja kujja ku physical class.